era mbaniriza nnyo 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 naddala nti mmwe abakyekuze ku Kulapa TV fe aba batuusako agafenoneeri naddala nga tugaleeta mu bujjufu olinamu kyaluvi yanza kutwalira ddala mawulire agafenoneeri neno batuyite lugambo batuyite ki oba tuyite kulepuka batu banaye nga tubatuusako ekyo kyonna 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 kyemusalidde okufuna wano Kulapa TV tutandise ne bino naye nga bino byate nga bitabuse ate nga ngabikaye bannange nga bitabuse oba tukole tutya basenga tusooka ne tubawa ekitiibwa era tubalamusiza nnyo basenga era tebasenga tubaniriza nnyo era nga mwebale nnyo okubeera nga muli ku mukutu guno naye nga sijja kulwawo nnyo okubatuusako ga namawulire ate agoca nti senga w'omukulu Edrisa Musuuza ate nga yono senga owa ddala muganda wa taata wa Edrisa Musuuza era nga tumanyi nga Edi Kenzo oyo nani muyite taata amaalu oyo yaleeri eyali bba wa Roma eyali bba wa Roma n'amakula amutyo n'agamba munaye senga wa Edi Kenzo n'agamba nti simusanyufu ate n'akatono bibadde bya leero esaawa eziyisekawo nga tisinawo okubeera ku mpewo asitegeseza n'agamba nti simwenkanya siwe kirina okubeera siwe bakola mu Uganda siwe tukola tulina okufuna atiliste eki jenda bala Kenzo waba alina kyeyeetaaga ne mukulu munaffe ono gwe tuzeemu ekitiibwa yeseeka muzata nti naye ate bonna balina okufuna obwenkanya abudeye n'agamba nti seeka muzata ekigambo kyeyogerera Edi Kenzo nti kyetaali kituufu n'akamu n'akatono era yaganyewo n'agamba nti mulina obituulamu gavumenti erina ovaayo abakulu b'eddiini balina ovaayo boogere bakakase kuba yagambye nti omwana n'omugamba nti agende munange nnyina manyi gyali bali bazaalira Kenzo ye yaliyo mani ngasenga wate wagamba naye agambye tebalina okufuna gender balance era yagambye nti ye namakulu okugenda kuba kusalawo kwe ng'omukyala okugenda agende naye ate nti yabuziza n'amanya nti okufumi n'agamba nti mumanyi okufumbirwa mu maka naddala mu abakyala batera okufumbirwa omwana abaani sijja bamenya ogenda n'omwana nti si woli ono omwami akuwasiza era n'abuuza nti mulikyekitegeeza oyo abamwana oba mujja wanyina wabitegeddemu oba mumanyi naye agambye nti ye waba agenda afumbirwe naye tekyabasanyukiza ate ogenda n'omwana waabwe atiristi omwana oyo